nabadde manyi nti oba wanvaamu nga munnange ntino tokyamanyi tontantegeera ku mukolo nze nsooka okuyitibwa nga mmanyi wagindyako dde emikolo naye kati nsookaani okulekayo ggwe okimanyi nti gwe olina osooka okulenya nze bw'oyaabo nze kalibawo buli kimu ekintu kyebadde ngamba Tata sangu. wangi Tusanso kulaba. mukale abakuluzi bulungi oli otya Jendi. emirimu gigamba ki kasomye Okusoma kwaggwadda. okusoma kwaga mwandyako emmere salo nga mwandyako omukolo tekisobola kikola ate nga yamaliriza okusoma ale tetunnagirya emmere tennaba emmere tennaba era kati ali wano anoonya yo mulimu yaddi kati olwo emmere anoonya mulimu unasobola okukola gwosobola okukola Nsobolera ddala okulaba omulimu gwonna. omuntu osobola okusula ekidomola ekyo nga tosobola kukola osobola okukola omulimu nga bakusasula emitwalo 8 embeka 8 mitwalo 8 Mama ezo nnyingi newe gaba mitwalo aga. emitwalo 8 emitwalo 8 omanyi kitegeeza omuntu okuba nga afuna emitwalo 8 osobola ogikolera Nsobolera ddala newe gaba baba ataano. bakuweerako ne transport ndowooza mutwalo kambuuze omutwalo transport nga ziri ku 8 oba nga teziri ziriko zino za transport za buli lunaku mwana ngulaaba oyingidde akakadde ne 50 ziba za langi ekyamisana Ngenda kukola ogwajja kukola ogwajja kukola osobola bikolera wange tozanyira mu mulimu tozanyira mu mulimu mwana bwobeera nga ekinana omuganya nsobola okukikola bulungi nnyo ne bakuwayo omutwalo transport ne bakuwayo n'ettaano lanki teziri kuziga ekinaana kati ogwo omulimu mu ngeri emu amaanyi mu kugunoonya